baganda bange ne banyinange mwebale okola ate mwebale okubeera nti gye mulinga bulijjo tuzze okwongera okwewa ku magezi okwongera okwewa okwewagalako ate n'okulaba nti tutambula tutambula mpola mpola. Ssebo, ndeetu okulamusa abatuuze bakutumira muganda wange. Beebeere ne bangamba nti mulangira Simba mutulabire nnyo tumwagala nnyo nabadde ndiko n'abantu abamu bali South Korea eyo ensi zeeyo awe watyawo bwe twamaze okugera ne bangamba nende mukulu Simba mutulabire era bangambe banaakomawo okuba basuula okujja mu January bangambe twaga omukulu naye tugere tumulabeko tunyamu kacayi abantu bakwagala. Norwekyo njagala ereeta okulamusa okwo ssebo ekyokubiri gye tuli tuweereza njagala okutegeeza bannange abali e Bulaaya abali mu nsi ez'abazungu abali e China abaliwa nti tukozese nnyo platforms zaffe eza online. Mulimu bangi abadde babuuza tuyinza kuyita ku mikutu ki nga twogera nabagamba nti mugendeko ku Facebook yaffe eyitibwa Bangafi Company Uganda Limited, mugendeko ku YouTube yaffe eyitibwa Bangafi Company Uganda Limited ne website kwa website y'abantu bangi bagiraba bagigendako ne email muwandiko obubaka ku admin@bangafi.com. nabategeeza nti tuli mu kukola tugenda mu maaso era njagala kubategeeza nti saawa zino we njogerera emirimu giri mu kugenda mu maaso egy'okusimba n'okutegeka kati we njogerera kati. Era tulowooza nti wetunaggalirawo omwaka guno at least acres 50 twagala tube nga zo ziwedde okutegeka. Twabagamba tekimu kukitusibye oba lwakinategeka acres ezisooka bwe zityo kubanga enkuba gye tweyunira okukozesa eriwo saawa zino. Tetuyinza kusimba kingi nnyo ng'ate tulwaninga n'okubeetinga enkuba. Yes. Noolwekyo njagala kutegeeza abatuwuliriza bonna Kayunga Bugerere acres 340 weziri era zonna zonna zigenda kubanga zitegekebwa wetunaatuukira mu sizoni ey'okubiri that is March ku July aho wonna wajjaba nga wawedde ejja kubeera story ndala nnyo wakati wa March ne July next year era nabasuubiza nti ku mikutu gyaffe gira egya kampuni tugenda kubateekerako progress eriyo so far ebigenda mu maaso naye nga tageti yaffe eri nti twagala okulaba nga tugaziwa n'okuteekateeka ettaka eryo libeere nga liri ready ate zibe nga zisimbiddwa. Noolwekyo muganda wange mpuliriza ng'oli eyo ng'okyalowooza ng'okyabuuza bingi naye tegeera nti bikolebwa era n'ogenda mu maaso bigenda mu maaso. Njogera ddala eri oyo ozze ng'otugoberera ozze ng'otuwuliriza ate ng'ensimbi ozirina naye ng'oli mu kiwonvu kye bayita eky'okusalawo n'okukola brave decisions in life. Njagala kutegeeza nti emirimu gigenda mu maaso okusimba kugenda mu maaso okutegeka kugenda mu maaso n'abalina okusimbirwa bali mu kusimbirwa. Ekibuuzo kiri nti gw'osimbirwa ki oba otegeka ki? Kibangafi kyekolera. Kubanga naye izo notaba Bangafi naye gwe nga gwe oli ku ki? Kubanga bagamba
era njagala kubajjukiza nti mu bulamu ebintu bibiri ebitabuusibwa buusibwa maaso oba by'olina okuteekako nnyo essira ng'oli mulamu. Ekisooka kye kigambo kye bayita ebiseera, that is time. Ekyokubiri ate nga kikulu nti bobeera ng'owangadde waliwo okukaddiwa. Nolwekyo njagadde mbajjukize mbagambe nti mufube mutegeke mukozese ebiseera bye mulina kati naye nga mutunula mu direction ebatwala mu maaso oba ebasenvula okugenda mu maaso. Bangafi twabagamba nti tuteekateeka obugagga obw'obuwangaazi nga tuyita mu miti naddala eri munnange eyakatwegattako olwaleero. Tusimba emiti ne tugirabirira ne tugikuza ne tulinda amakungula ne tukungula ate ne tuddamu ne tusiga ne tuteekateeka okumala myaka 50. Naye nga mu buufu obwo ettaka libeera liryo, ekyapa kikyo, naye nga ffe tulabirira ekiri ku ttaka. Naye ekibuuzo ekikulu kye tulina olwaleero oba kye njagala twebuuzeeko oba tutegeere nga tugenda mu maaso mu pulogulaamu yaffe eno, bw'oba ng'oli bweru w'eggwanga ng'omazeeyo emyaka 2, 3, 4, bw'oba ng'oli wano munda mu ggwanga ng'obaddewo emyaka gyekulungudde giyiseewo kati emyaka 5, bukyanga tujja ku muzindaalo kuno ku Prime Radio ku nsonga ya Bangafi Agroforest Limited emyaka 5 gigudde wali. Ekibuuzo kiri nti gwe yawulira nga tutandika n'okutuusa essaawa ya leero nga tonnaba kuteeka essaawo sira ery'okuteekateeka ekibira mu myaka gino etaano, what do you count in? Kikyobala ekitambudde ekiriwo ekiri physical tangible okusinziira ku bbanga eryo ekirabwako. Kuba twabagamba tetuba nga tusimba emiti gino gyo gibeerayo, gwe n'osigala ng'okola emirimu gyo, n'osigala ng'okola by'okola, n'osigala nga w'oli. Bwe twateekerateekera ebira byabwe bitambula era tulowooza nti omwaka ogujja tujja batandika okukola zi harvests naddala mu small poles. Nolwekyo njagadde kutegeeza buli muntu yenna yenna ali eyo ampuliriza nti nga tutambula tumalako omwaka 2020 wa w'oli tusigazeeyo omwezi gumu zivuddeko. Singa mulangira simbu ojjukira gye twatandikira abantu twabagamba mu 2015 ojjukira bulungi nti twali tugenda kuyingira akalulu ka 2016 tegedde ne tubagamba nti tutuno tugenda mu kisanja era President Museveni yakwata n'awangula ekisanja. Kakati kyo kino kifundikira era twabuze ne tugamba luli timugina emyaka 5 egigenda okutambula leero by then that was 2016 ng'okulonda kwakaggwawo mu biseera awo nga tubeera bannabyabufuzi emyaka 5 kyali nti gwe atali munnabyabufuzi 5 gyo gitambule gigenda kubeera gitya? Weebale nnyo, weebalire ddala. Gwale yawiriza, what do you make account of the past 5 years over 6 years? Bwe twali tusimba emiti gino 2016 gyali mito nga bwe tugenda okusimba kati egyekayunga naye kati yitayoko ekapa ekola bwe gyenkana
Yitaya kebu kuili, ulabewe jenkana. Yitaya kebu amata, ulabewe jenkana sawazi. Banyini jo webali, bako le mini mjabwe, emia keta nujisewo, fena fena wetuli, eyampliriza woli, eyagano kutakisa mungkola woli. Na ye significant question yelinti, bichi ebira biseko mu myaka gino gyejimu eta. Mukama atuwe biseera nga byebimu. Okutegeera kwe kumu. Naye kikola enjawulo kiki ky'okoze mu kiseera ki na lwaki okikoze. Buli lw'otamanya ebintu ebyo bisatu nga bwe twatogerako emabegako. Kiki ky'okola, lwaki okikoze, okikoze ddi, bye byawula abantu abamu okubeera nga bagagga olwaleero ate okubeera nga abamu bantu be bamu abalala mu kiseera kye kimu nga bo baavu nga te babaddewo mu nsi. Teri kirumanga kubeera ng'oli mu nsi n'ogiwangaliramu emyaka gy'owangadde leero. 2016-2015 last 5 years. Umutawizo banga aine miaka asatu mwe na oba asatu mwe ta. Wotogele lale ilo, haingi de miaka makumi ya na. Eji. Nero akubanga, alaba anga wali. Aiza utategela value ya budo we miaka etano jie yonge deko mubulamu. Awe kubulize chibuzo. Gwampuliriza. Mukama singa kuwo mukisa no yongelo kuwangala ye miaka emirala kumi. Kumi na etano makumi abiri. Okuvaliro. Obulamu bwo bugenda kubeera butya. Chibuzo chikulu nnyo. Obulamu bwo bugenda kubeera butya. Bwota tegekera bulamu bwo emyaka makumi abiri egigenda okuddako mu maaso. Ate nga waliwo ne posibilito y'okubeera nti ogenda kugituusa. Kyekyo kye nakugambye nti ebiseera obirina, obudde obulina, naye ky'okoleddewo, ky'osize, ky'ogenda okukungula. Ago ge mazima agakaawa. Ky'osiga leero, ky'ogenda okukungula. Tosubira kusiga bijanjalo okungule mwanyi. Tosubira kusiga kasoli okungule omutuba. Njogera bino nga mumpuliriza abali eyo basebo ne banyabo. Bw'osalawo n'oguguba n'ogamba nti ngenda kusigira byensiga olwaleero nga nsize nsinzidde ku mirimu oba emirimu gye nkozesebwamu. Nga toteeseteese emyaka egigenda okuddako 2023 bw'oba nga Mukama akuwadde obulamu, ekyo ky'osize olwaleero ogenda kukikungula mu myaka egyo nga gituuse. Nga bwe twayogeraga tuli wano 2015-2016 nti mujje tusimbe ekibira n'owuliriza n'otegeera. Neno takola kusala wo. Songa bakola kusala wo ne basimba. Projekti zaabwe zitambula webali ate bajja kukungula. Kati nawe nkugamba leero. Tufundikira biri abiri, tuyingira biri abiri mugumu. Bw'obeera nga tosigiridde kuteekerateekera obugagga obw'ensibo, okuteekerateekera emyaka gye egy'omu maaso, okuteekerateekera obulamu obugenda okuddako ng'omaze emyaka gino egisooka, ekyo kyennyini ky'ogenda okukungula emyaka 20 nga gimaze okuyitawo. Bw'obeera nga yo tuli 2021 ng'emyaka egiddako 10 ogitunuuliza mu kukozesebwa, ogitunuuliza
mumirimu juali kwa nengate jimuka ojitunu lizo vla mututte vuotio muganda wangi ugenda kungula miaka makumi ya abiri ngato ina ucho lagao njoka yu nangala umutuwa ine miaka makumi ya ana nenga achakoze sebo miaka ana atenga li hape ubanji sebo miaka makumi ya ana mpokasi hii nenga tatirogozi zangana kwa mbuongowe te miaka makumi ya vile jidaka ganda banga ine miaka ankaga nga mbuongo tatifumi itirizangana kwa wade mbuongo ine miaka anamu etano ralero 45 years ngochako zesevwa ochimati mu miaka kumi na etano jidaka ganda banga miaka ankaga mbubisaji msa tuibidako hii ganda banga miaka ankaga na hewa banga tutade mbuongovu kuno nyangeli jota nika kuloza kuteka uwe bintuwe vye simba nge chibila wakana kuweze miaka ankaga bakugame tinyuke milimu jafe odeyo kuchabaita zero wakana ingile miaka ansamvu ngato ina mulimu wanga tuwakutegeka ngato chakoze sebwa kubanga okadiye ngato ina awo chibira chivamu nsimbi kubanga tawachitegeka ngato ina awo kwa kunyumba zaba pangisa eziteka teke nsimbi wadetokoze kubanga nazo tawazitegeka obulamu bwo na obukute obusibide kuchintu ekikunta nga chibuyaga lero we chiri echate chiriwo gwe mulimu gokoze sebwa ko rali njogera binu nga waliwa ine miaka asatu asatu mwetano katoyo mbuongowe teche wandi kangana mu intaliweze miaka ankago batano na henja kala kubategeza basewo ni banyabo bobanga wasitu kanoko atevigele no gende weluwe gwanga fundika na batu bamirundi ebiri bubwa kwa tebige no situka no gende weluwe gwanga omazeye miaka jo mazeyo jimanyi bonabo situka okuma huku butake Uganda kubanga tupaganda kuzika Bungereza tupaganda kuzika China tupaganda tupaganda kuangalire yo eyo liyo mkukola bwana akoma onga wama zo kumunyungula mubyo na chichicho naba nacho katugwalie welu olino kwebuze chibuze cho gwali wano munda mugwanga nabategeza nabantu abali e South Korea iyo nembategeza nembagamba itika sto bwongo bwo buzibirwa maso notalowoza nti joli toli wamwe echa kutwala yo bukugubu so si kugagawala bukugu okugagawala kutekebwa tekebwa waka the biggest contributing factor kukugagawala is the land wanga kutaka kwa kugenda bulichimu na ye kugambia taka kwa kugenda bulichimu kutako tege otese tese kochi etina kuyamba tuwa bategeza tisigala ngo okole minimu jonga wajukola sigala ngo weleza sigala ngo okoze sebuwa that is fine na ye jangu tukuyambeko tukutekele tekele nga bokoze sebwa nenga na woteka teke bibyo ewe ya songa rachi intawa na nezija wano nemba tegeza buli week okuba jukize nsongeyo kumanga libo that is humanity mbino biemba gamba sibuli omuta asobola kubiba gamba banabi yabu fuzitiz tabasobola kubiba gamba orumu mukanisa ne miziki tabasobola kubiba gamba na yeze wendi nze nja kubi kugamba ito sibide kumulimu okadiwa neto ina teka teka ya ukadebu ene miaka ana ochako zesebwa neto ina plan ya miaka makumi ya wiye jidako kubane asset evamu sente
Oina miaka na mwetano. Uchako zesebwa emiaka na mwetano. 45 years. You are employed. Ulikuwa mkamau. Taina mulimu. Abote ina mulimu. Emiaka na mweji. Obadewo. Wasoma. Neto ina mulimu. Net is not too late for you. Chekwa tazako chidichimu kuchusa ndowoza yo, ndaba yo, nanteka teka yo, in the shortest time possible. Teka teke, mito vivamu sente vikaru. Teka teke, bibida. Jago tukunyeme tukusimbide, chibida. Emiaka kumi. Singuba tese tese yika zonya. Ezama sanyalaze kumilioni munana munana. Oina miaka na mwetano. Waweleze miaka tano mwetano. Buli yika kekwado bukade chenda. Obachi kumi. Chita kezo ino bukade bukade vina. Ngakwale sa milioni nkaga. Okuteka teka. Oina chapa chetaka. Oine miteji vudemu obukada at least bikumi bina. In 10 years, nenda kala webu ze chibu zole ilo. Gwaine miaka na mweta nongo mplivi zango chako ze sebuwa. Njaka lovale mu cumulative return yo. I don't care sete mekazo ufuna. Obofuna bukadebuna, obofuna butano, obofuna busatu. Kubisa mwa bukado kwa busatu, singo sika dengo kola kumulimu ogo. Taimuzi miaka kumi ya jigendo kudako, otu hile simi mekazo gendo kubana zo. Kugambi, teka teka evi buwangazi. Teka teka evi tubi obugaga. Kumanga kumiaka ansavu, toini na ugena kubango koze sewa. Ujakubo kadi. Neko yese tse lachino, goe miaka na mwetano, goe miaka na, oteketeke miti, tukungule miti kumiaka ankaga mwetano, ofune nsimbi, ezina kubeza oblambobo na, songa nabana obasibi lide enkondo, enaba yamba kukutegeka. Tusangiba wakiso kuchizimbe okwa Sentinel Bank. Tuberayo okuva Monday mpaka Friday sawa 7 mpaka 10. Ngwagada kumanya ebisinga ka bitukwatako. Tukola tutya otwega tako otya ofunira muwa tufunira muwa tukubile kunamba yesimu. 0 musanvu munana musanvu anamu musanvu kuminatano anamu mukaga. Ngambye 0 musanvu munana musanvu anamu musanvu kuminatano anamu mukaga. Tuchaira koko vivanja wafungani na wagambye ku Facebook na ku YouTube Bangafi Company Uganda Limited. Kuwa ku website yafe bangafi.com ne email admin@bangafi.com. Tuangalo kuteka teka, tuangalo kusimbo vgago vwe nsibo, ne yetu lowoze intidelo wetuli, tuliba vubuka, tuliba to, tulina amanyi, ne yetu soboko kutuko na uko rencha, nga gwabada koze sebwa, tocha koze sebwa, gwabada ine minimu jonga, nega tuwategeka vgago vwa nsibo, nga tocha sura kujua nida kwanga tuwategeka. Mkama bao mukisa, tuja kutandikira wa wike ja ku Thursday nga tatu wangelo kusomesewa obo kuigiriziwa tuteka teka tutia di narachi psa nukuteka teka mbuka mabawo mkisa.